okubaako tutandika okugema abantu abasoose okwewaayo okubagema obulwadde bwa Ebola Sudan, akawuka akabaluseewo mu ggwanga. Eddagala lino erigema lye lisoose okukozesebwa mu nsi yonna kubanga akawuka kano kaali tekalinaako ddagala likagema. Akawuka k'Ebola aka Zaire kalina vaccine eddagala erigema eryaterekebwawo edda, naye luno olunaku lwe lusoose okujja mu nsi yonna okutandika okugema akawuka kano. Eddagala lyetugemesa kati si lyakuwa bantu ba bulijjo, era tetuyita bantu mu byalo byabwe kujja kubagema. Eddagala lino tugenda ddiwa nga tukozesa kye tuyita ring vaccination. Tugema abantu abo bokka bokka abaddeko akakwate n'omuntu omulwadde gwe tumaze okukakasa nti mulwadde. Abalwadde bonna be tugenda okugema bya kyeyagalira, tewali kyeyagalire, si kya buwaze okugema. Naye tulina omukisa kubanga tunoonyaayo abalwadde abanaasooka okufuna eddagala lino tulabe bwe ligenda okukola. Kitegeeza bagenda kufuna omugaso. Uganda eri mu mawanga agamu awabalukawo akalwadde kano. Se tubeera bwerindala, tukubira omulanga bannayuganda okukozesa omukisa guno nabo okwerinda n'otuwa amawulire kubanga abantu abamu baba batambudde ate n'omuntu we yafunye akawuka yafudde tiyasobodde tuwa buli kimukwatako kyonna. So abalinayo amawulire amalala basobola okukuba namba ya gavumenti noti 8 noti 10 noti 66 0800 100 066 okubaako kyotutuusaako ekikwata ku kyoyagala okutubuulira ekigenda mu maaso. For Ebola that broke out in the country last week. This exercise is involving one vaccine which we have started with, and we are targeting people who are high risk. Those are people who have gotten in contact with the cases that we have confirmed in the country. This is the first deployment of this vaccine for evaluation. This has been done in incredible time in Congo, looking at the effectiveness of the Ebola Zaire vaccine. Be there. I need a photo.